Kati hava atambula agenda okuzza amaaso waliwo omukyala yayimiriza emmotoka. Olwayimiriza emmotoka n'ayingira munda, olwayingira munda bw'ati n'akyusizaawo jaketi. Ono gulaba naye ssebo yekkaanya. Abaali wano n'abulya nga boogera. Njagala amaaso mugakuumire ku kyekiro kuono ye. Jaketi yine gyeri mu mitaazi bibiri. Mita 15, mita 10. Choke muna ka isembedeze za wa sajabe. Walu waba rati zisembida. Nadamu na atunula. Mita 7, mita 10. Chibu sige za ati abarari yao. Ye mchalu nukwe ya rengedenga ingile moto kanachu sengwe. Ante moto kazimpiseko. Na manya, echifo, chiri muba ambega. Ye chimanya echifo, chikude muba ambega. Echifo, chiri muba ambega. Mubutu katinachi anamutandika maini ngeri jibaba kusanya basu urukwe laba ntubatano nga wakutambuli lako ninga mbule mwa kutambuli ya kebi gere nga kumi kwe gambole mechiru ya raizi ngatu walua kutambuli ya kutambuli ya kebi gere kumi.